Olwaleero njagadde nzije ndabe mukulu wange Calvin. Kubanga musajja ow'amaanyi mu recruitment n'ensonga z'abameeji mundamu enobukiriza ogaane ye pulezidenti gwe twakukwasa. Amaanyi tobozi bakuta macro ate ng'akola ne Alumata Recruitment Agency. Naye nga ndi ne mukulu Calvin Kayanja. Naye nga twagala just tugenda ayita mu contract empya. Uganda jasainize ne South Arabia. Calvin abaana balina ebibuuzo bingi ku contract empya. Yes sir. Naye waliwo bye batategeera bulungi kati nga ku nsonga kati tusooke namusaala. Oba tusooke n'ebintu gwe by'olaba kirungi ki ekiri mu contract empya kye twafunye? So contract empya ministry yatuyita baagiyisa si lwakuna lwe mwategeera. Lwali lwakuna. Baagiyisa lwakuna twali ne ministry nga tukola review mu contract ye. Ndawoza ku lwakubiri. Then ku lwakuna we twalaba ng'omukulu asaini. Lwali lwakubiri twali mu review mu ministry gye twalimu mu meeting gye twalimu ku ministry ya gender. Labor and social development. Twali n'abakungu abalala twali bangi nnyo abuli party baayitamu. Baita abali concerned welfare biki byonna ne tubeerayo ne tudiscussinga ku contract. So ministry netwanjulira nti contract yene egenda kulinyuwingibwa era netubuulira nabyo gavumenti byeyongeddemu. Naffe ne tugibuulira biki bye twetaaga mu contract yenu. Mwawaayo ebyammwe bye mwagala mu contract yenu. Ne government ne bawa byeyaga. Naye era netunnyonnyola lwaki tebisobola kubeerawo. Kozi ffenna twalina buli omu kye yeetaaga. Bakama bange abalala be sitajja kwogerera ab'ebitongole ebirala ebirwanirira eddembe ly'abantu. Actually nalabayo ndowooza ba mirundi ebiri. So nenda ebitongole bingi. Tuyina ebitongole bingi wano ebigambo ebirwanirira eddembe ly'abantu bakyere. Biri ku social media okwo. Ebyakuno. Tebijja ku ground kwewaayo face. Olaba amakampani gonna gonna agatwala abantu gaawo abakiise babiri. Gwe amakampani gonna agatwala abantu Saudi baagakkiriza abantu aba babiri bokka bwe baba bajja mu meeting ye ate lwe yeba big boys tolera Calvin mwezi oba muntulyako omugaati omulungi. So wangu ekyamakulu kye kino contract ya renewing bwa tulina abalina ebirowoozo oli babaninge tebali newinga contract ye. Government bweba etunuulira bailato tegitunuulira ku nsonga z'abameeji zokka. Abantu betaaga okumanya amazima. Enkolagana y'amawanga n'amawanga tesinziira ku kintu kimu. Before nga n'abantu tebannatandika genda Saudi Arabia kukola bwa meeji. Enkolagana ya Uganda ne Saudi yaliwo ngeri newingibwa. Kitegeeza kino kye tugezaako tugamba nti gavumenti ejja sayininga ku luno bilateral agreement ekyo bakulimba. Uganda ne Saudi Arabia zirina enkolagana zino wammanga. Abantu ogenda okukola ijja tulina wano eddiini nga n'ekitebe kyayo oba gundi yayo enkulu eri Saudi Arabia. So kati kutolina bw'ogamba eyo nti batulugunyiza maybe endagaano eno yoneeyiike bantu baleme genda ku ijja. Abo bonna omanyi bamaybe baayingira mu kintu kye batategeera nga babulwa. Omanyi abaana bano bannayuganda bano kasita baakwatagana n'abantu abatategeera bintu. Mu kaseera we twali twetaagira tugonde tufune atuyisizaawo ekyaffe mwavuma buvumi. Wekimanyi abantu bali bayasi n'omusaala gw'abameeji baagala kugusala. Ate olwenda. Olwenda baagala lusala paka ku nnusu ebi. Ze mitwalo aga. Nti olwaleero abantu batunuulira omusaala 90,000. Ne bagenda okukola n'omulimu gwe batamanyi kubanga ayagala omusaala naye nga byagenza okukola tabimanyi. Kati abasajja bali bayasi kubanga buli omu avuma buvumi. Kati Calvin
omusaala ate bwe tugamba nti mutono gavumenti eragala kugusala kati kyenkubuulira omanyi lwaki nti tubuuliddwa abantu abatuufu abatugayiringira abantu bano bwe kikwatako bwe baali boogera ku nsonga za bairato walaba abantu bangi aboogera abaggale wa Uganda ne Saudi enkolagana bafumye kabaka bakoze eki okitegedde enkolagana gy'okuggalawo eya Uganda ne Saudi Arabia tesinziira ku bameidi bokka oba tekoma ku bakozi b'amayumba bokka bairato ene tunuulira n'abalala maka pulono yali Saudi nga takola mu kiyumba okitegedde so bameidi bwe baabaagala nnyo ku raising eddoboozi lyabwe bategeere nti waliwo n'abatali bameidi abali mu kintu ekyo maka pulono wali Saudi Arabia Saudi Arabia wali obonaabona mukusoka saabona yes ne bw'oba wabonaabona naye ensonga enkulu y'eno gwe bw'osinziira mu ky'olimu nga gwe nogaa kyonna bakitte waliwo abalala waliwo abalenzi be wagenda nabo n'abakyagenda olwaleero Saudi Arabia nga tebakola bameidi bali mu driving bali mu neoneri n'asinziire n'agamba awo gwe omulimu bagujjewo naye n'agamba nti baggale waliwa Saudi Arabia otegedde yes kom era bw'oteekayo video comment oziraba bonna baliwa Saudi saali wano Uganda era ne bw'oba otwala omwana bagamba kati mubaleese eno gye tufiidwetavaayoiramuebibumba kyova olaba nti mu kontrakiti muno baleese mwaka waayo omuntu takkirizibwa kukola myaka emeka ebiri kubanga bwe tojja kuvuma n'omwaka ogujje bwe gubanga ekyeyo ekiriyo kibi komawo wano ewaka okitegedde ate obagamba ekyeyo kibi